Go. Mubuko, nadala, urade tuina utuita insomnia. Nga, busi nga kuwa tamungu kwa nadala zineno, enzungu. Nga, tesi chari ntoto, utuda neno sotu nula katingano kuliso liayo. Liti lukuleta edi echovovu. Edi sone uli munda iso bolo chuka. Nga, ulise iso kufamu. Insomnia, wa singa muita kalulu. Mubade, wita nanyo kusumbu enkoko, ento, busi mwanyi enkoko. Atinga wona azidava, zinozo nazona, eno. Naona la nakano. Labe ito eliso liwali agala kufamu. Iraka tukuno kutira kujja kuna ebibol. Abasinga ne batana no kutira ne bagama nti. Enkoko yange ejja ke chimonde kumaso. Netubane no musujja. Abasinga muguita just swine flu. Nayenga obulwadde busumbwa nnyo enkoko. Busumbwa nnyo enkoko. Nayenga eddagala yawo ddagala li simple nnyo. Osogena no funa ddagala ita doxin. Nechirala enkoko obo ina list okuzigemya buli oluvannyuma wa mwezi. Yo wangu ozigemya olwadde. Akasana akangi, maybe say that is too much rain. You also immunize the hens to run away from such things. Kubanga olwadde ngeyo obi ingira mu nkoko. Oyinza okufiwa enkoko. Onaina we enkoko kumpi nga nkoko lukumi. Naye singa zaafara, buga yavunga obwo. Kari, tugende. Wanunganzili ya mkula gazi neno, enkoko. Yezozo na. Lawe muziraba. Tuzi wa edagala. Edagala nga tuiteka mchi, mumazi agu. Tuteka edagala yu mumazi. Nezo ya maesu wakunyua gama, zinga mnimu edagala. Mekina shuwa nchimuko wezo wana sicha alinda listi. Oteka o echintu wansi okuziza echinyogo vecho. Namba katika waka tani kukurunda. Chitufu sewa. Kale.